omwezi oguwedde nakinku muzannyo gwe Misinde Halima Nakaayi yawangudde omudaali ogwa zaabu mu mbiri za mita 8 mu mpaka eza World Athletics Indoor Tour zino nga zategekeddwa mu ggwanga lya Bufalansa. Olw'obuwanguzi buno ono alondeddwa aba Radio Star Sports Agency ng'omuddusi asinze banne omwezi oguwedde ng'ameze Jacobo Chiplimo ne Marcelin Chelangati eyawangula empaka za Jinja Half Marathon. Beatrice Aikoru ono nga isaba wandisi owa Uganda Athletics Federation yagamba ebirabo nga kino biyambako nnyo okwongera okuvuganya mu bannabyamizannyo ekintu ekireetera ttiimu z'eggwanga ez'enjawulo okukola obulungi. Awards are motivational factors. They motivate athletes to work hard. They motivate athletes to set targets. They motivate athletes to see whether they're improving or not. So this award, which we are giving to athletes on a monthly basis, is actually helps more athletes. Abazannyi abalala abawangudde kuliko Yunus Sentamu owa Vipers Sports Club ono nga yawangudde mu mupiira, Fadira Shamika awangudde mu badminton, ne Joakim Chisano owa Heathens Rugby Club awangudde mu muzannyo gwa rugby. Isaac Mukasa ono nga yesenkulu owa Rio Star Sports Agency agamba okuvuganya kubadde kwa maanyi nnyo omwezi oguwedde. Leero nnaku z'omwezi lumu match tugabidde abasinze okukola obulungi mu Feb. So olaba consistency gyetwagala okuba tugenda maaso n'okuba nga tuteekawo Fadira tumuzigye ku kooti era mumanyi azeeyo kigenda mumotivate ne okusobola okuba nga akolamu owa ragibe omulabi agenda maaso n'okuba nga musanyufu. Twabadde mu nkono okulumu omutwe kusalayo kuwa Emisinde kubanga bonna baakola bulungi. Jacob yakola bulungi ng'agenze Dubai ate n'omuwala yakola bulungi ng'agenze France. Naye ekyenjawulo ekyabadde ku muwala nti yabadde ne events ne races bbiri so nabeera consistent emu n'agiwangula emu n'akwata kyakubiri. Ekirabo kino kigabibwa bannamawulire abasaka ag'ebyemizannyo nga kigabibwa buli mwezi. Nakaayi olw'obuwanguzi obwo. Olwaleero mu kanyumero kaffe ak'olugendo.